Yes, olwaleero nkuleetedde engeri gy'osobola okuba nga okozesa essimu yo okuba nga okola ssente ate nga tovudde mu kifo wooli. So long as olina smartphone. Smartphone zino zitukolera ebintu bingi nnyo mu bulamu bwaffe, ebimu bye tutayinza na kulowoozaako. Naye nga mu ntandikwa ky'oyinza okumanya nti nno smartphone mu bulamu bwo okutte essimu, ate okutte radio, okutte kamera, okutte printer, okutte buli kimu ekyolina mu ngalo zo. So kiri gy'oli okuba nga ogituma ekyo kyonnyini ky'oba oyagala okuba nga ogikozesa. So mu bulamu tunoonyeza ssente mu ngeri nnyingi, naye waliwo engeri ennyangu ez'okuba nga okufuna ssente ate nga tomenyese nnyo. Kaakati njagala kuwa application emu bweti gy'osobola okudownloadinga ate neba nga ekuyingiriza akasente akatonotono. Ky'oba okola, genda mu Play Store oteekemu text to photo ogisearchinge text to photo eno, ogenda kukkirira wansi wano add text on photo editor yeno bweti. Kakati ng'omaze ogidownloadinga, for me I already have it on my phone. Kakati ng'omaze ogidownloadinga dayo ojja kuba nga ogidownloadinga, then ogende opening it. Then application eno kyegenda okuba nga etuyamba, era omuntu ajja kwebuuza ngenda kukola ntya ssente nga nkozesa application eno. Ogenda kubanga osobola okuba nga ocreatinga logos ng'okozesa application eno. Okugeza, nze njagala kulagako engeri gye nakolamu logo eyange eno eya Honest Gadgets nga nkozesa application eno, nga tesigenze ku stationery yonna kubaako muntu gwe neegayirira oba kuteekamu ssente kubanga nkolera logo. Nze mwenyini nenjikola nga ngikolera ku ssimu yange ate neba nga evaayo obulungi nnyo. Kakati gwe kyoba olina okukola, oba olina kubanga nga obeera na ssimu yo mu ngalo, then osobola okupostinga online n'ogamba nti abantu abaagala okuba nga mbayambako okuba nga mbakolera logos nja kubakyajingayo 5,000 noba nga omuntu akuweereza wakawe oba erinnya lya bizinensi ye noba nga omudesigningira kalogo ako. Kati tugenda kutandika mpolampola. Genda wano background, choosing any color you want your logo to be in. For me, I'm going to design what we call Honest Gadgets logo. Njagala kubalaga nakikola ntya. Nali njagala kuwandiika kigambo Honest Gadgets, but natuula nendowooza nnyo nkozese ntya. Nendowooza nti initial ez'ekigambo kino ze ngenda okugyamu logo gye njagala. So I tried to design. So I started with an I, meaning I want to design H. So neyongerayo bwentyo, then I choose which color ngenda wano went, nenoonya red, njagala mu red. Then I tried to zoom went nga nkola bwenti, then nengisembezanga. Bino byenkola mbikola na ngalo yange. Then bwe maliriza ningamba era nkyayagala I still need H. Nenoonya which character I'm going to use to have my H complete. Then nenonda ka character kano nako nengenda nenkazoominga bulungi nnyo went nenkazoominga, then nenkagattako wano went, nenyongerera ddala okuzoominga went, nenkateekako went, era nenkongera nga njagala kakwatagane size ekwatagane bulungi n'akasooseewo. Then nenonda kala yaako era nga it is still red. Nsuubira olaba H yaffe evaayo bulungi nnyo. Kakati bwe maliriza nengamba H eno I have to create something which is unique. H eno njagala ebeere nga ekomaawo ate ngigatteko G.
So I decided to go again and text G yaffe yeeyo. So I had to zoom it so that a corresponding ne so nenjireta nenjiatachingako wano, but it's font yayo tekwatagana bulungi na H yaffe. So nengenda wano mu font nenoonyayo G font esobola okujjayo G gyenjagala nga ekola H bulungi. So I chose that font bwentyo. Then from there I had to create the color I wanted. For it I wanted it in blue. Then colors liri wano. Video eno sagadde nnyo ebe mpanvu, naye alina kyayagala okumanya ekisingako wano ojja kubanga ompeereza ku WhatsApp yange enamba 0751024294 nkubuulire oyinza kukola otya. For the moment tukomyeko awo, naye nga gwe obanga ogirabye naye nga oyagala okubanga odesigninga logo, nsobola okudesigningira logo simple, tekyetaaga sente nyingi. Ompeereza WhatsApp nemba nga kusobola okudesigningira kalogo ate nenga kusindikira ku simu yo mu PDF n'ogenda bugenze ku stationery ne bakafulumya mu printer, oba gwe oyagala kukozesa online nobanga osobola okubanga opostinga business yo naye nga kuliko logo yo. Weebale nnyo, weebalire ddala, teweerabira okusubscribinga n'okulikinga n'okucommentinga. Comment zammwe zituzaamu amaanyi ate tusobola okubanga tuzikozesa okubanga tuimprovinga ku waka gwembanga nsobola okubanga mbawa. Weebale nnyo, weebalire ddala.